Yes, for adi yugi new zimbandi tiza mwasibye mutya muri mutya ngenda kubasaba mu subscribing ate munyigende kade batumide kaba je Saudi Arabia abasinza mu gwange dia Oman mbebaza nemba gamba anti muri babode nyo okubanga mugiye kumirako subscribe ate munyigende kade bajita fa adi yugi news embaga ya Eddy Kenzo akosa ne Nyamutoro Rema Namakuula batekateka kubanga bamuyita amu abero mu kubayimbi abagenda okubanga bayimba ku mukolo gojukira ebange lisema Bambi sima bigato abeko Eddy Kenzo ngaye ko mesize bifananye ne mukowe muganda wa Nyamutoro plaza wa Nyamutoro iranga bali munteka teka ya mikoro ebintu bili serious okuva Eddy Kenzo bavaye nakakasantino yene Nyamutoro Nyamutoro mukazi we bas kati bisinga binabi munteka teka ani agenda soko kole mbaga bakwana wodi bagamba gena soko kola introduction oluvanyuma wajo kuba kole mbaga Eddy Kenzo akosani Nyamutoro Nyamutoro batekateka kubanga asiramuka ebintu biri serious munange mwinzo okubira bangi ebya mawulire ebya just na ebintu biri serious manyi twasuka kulaba nga bitambula ebya Eddy Kenzo nti Nyamutoro mukyala we nga tanaba kubanga akumfaminga Eddy Kenzo ni amazina akumfaminga ndoza mulaba ebisesinga bagamba nti wali omukka tewabula muliro ngo abantu walaba omukka waba ino okubawo omuliro obulyo n'obuba butono bwe buti Nira eva gubaawo kati bwe gamba ati na wali omukati wawula muliro nga sirimbye ebitambatambula byonna byonna ebitambatambula byonna byonna ebisesinga ku social media oluusi biba bituufu oluusi sometimes newakwateka oluusi wabawo ebimu bitali bituufu naye ngebimu eva biba bituufu yes subscribe button yigene kade mbajita fa adi yugi news mbeba zine bagama antimuli wa amanyi katini olwema bateka katika kumuyita kubanga Nyamutoro ya gama antituma na makula amu imbilavu lunji lopo imba yobu mnyumida ndaka imba kabaita lean on me ndosa muka tegela bulunji ako lean on me na akaliro ne lean on me wimbo wabunyumiru anyo Nyamutoro ili agana Rema Namakuula akolichi agena performing kumikolo jawe ku introduction ne kumbaga yawe akasimbi mbali redo kubanga baka muwa kana basabye konakona kubanga sente didiwo musoga gamba sente didiwo bale ngeji wachogela mawa basoga sente wezi obasabye mmeka mbo bali redo kubanga bamusasula mulundi gumu bamusasula ezo ku introduction nezo kumbaga omulundi gumu obosa milioni chenda obosa milioni meka gwamanyi nenga senti Rema Namakuula nezo kuweza milioni chenda sobola kweli zo kuziweza chenda wazini zo kuwela kale ngeja bagenda ku performinga kumbaga ne ku introduction nate bali balaga senti bayina Nyamutoro yalaga senti azina nenga Rema nakirizo genda kuyimba abasinga bagamba nti Rema yandi badde byayivaako n'abijjamu feeling n'agenda nga agenze ku business n'agenda n'abayimbira kwasinga bagamba nti maama Eddy Kenzo tajje n'azina okumpi wali Rema Namakuula anaye kinaviira ku introduction ne kumbaga abasinga bagamba Rema Namakuula anakkiriza wajja kubaayo akavuyo Odo wulira. Nenga ensonga zezo. Mbeba zambaga manti muli babode. Nubajita fa adi yugi news. Mwabali kata ni Saudi mba tumete kone baga manti muli bama nyinyo. Updates zizo mba nazo each and every single day. Ama uli agaba gata amba chambulo. Ugafu nyano kufa adi yugi news. Nsonga za introduction na ambaga. Introduction na ambaga. Yare Rema Namakuula. No. Ya Nyamutoro. Ne Eddy Kenzo. Rema jukila nimbaga ya wivali wajite katika ni Amuza. Mwaka kwa bili ya bili mwesa tutipiaso voka. Mweso nga tiaba gaga, alali wa gado kubanga wateka mwesi imbi. Iwi ntunduza babafu na mwaka hovu zibu. Habula, bako lachi, omgaga chirumira, yali omu kwa bali wa gado kubanga baba wa insimbi. Kubanga meeting zaizi tula mwaka kwa bili ya bili mwesa tutipiaso Nite sura kubanga hivirao, niwa tikateka jiteka mkulo mwaka kwa bili ya bili mwena. Na baga mati bili ya bili mwena gena kubwa mwemi kolo, Ejamanya abasinga mwabitanga ebyokusanga naye emikolo gigenda kuba mu mingi ebyaddala ebiri serious. Mulinde ogwa Nyamutoro ne Eddy Kenzo n'ogwa Rema ne Dr. Amuza. Mugulinde mwaka guno ogwa 2024. Guno mwaka gena kuba busy nnyo ku kikwatagana n'embaga. Introduction beki twa tugenda bigenda kubeera mu bingi nnyo. Mugulinde mwaka gwa 2024.
Kati Rema anagenye performinga ku introduction ne kumbaga ya Nyamutoro ne Eddy Kenzo. Eddy samusuza. Hehe, dozo mulengera Eddy Kenzo angaline mutabani we baby. Ka baby ke akato. Ensonga zizitambula tambula kadde kano okutwalizaamu. Ne bagitafa aliyo genius. Mpebasa ne bagamba nti muli baamaanyi. Rema nakkiriza. Rema Namakuula nakkiriza. Ebintu zaino okubijjamu feeling agenda performing. Abanga genzo kutambuza business wakomisa singa bintu by'emikolo gino oluusi omugolo omusajja ayinza okuva naazi n'okumpi w'oli nakwatako. Eddy Kenzo bannange anaabikola ebyo bannange. bannange simanyi nakumanya oba Rema anakkiriza. Semanyi Rema oba anakkiriza naye nga Nyamutoro yabadde akoze request eyo. Yabadde akoze ki? Yabadde ageza kubanga asaba. Yaweleza okusaba Eddy Rema. Rema tanaba kubanga a replying. Tujja kuba tegera binavudde ku side ze. Tujja kuba tulaba ebinavudde ku eyo. Kubanga tuyinza obutabimanya nti oba replying oba tali replying. Tuyinza kumulaba ku mbaga. Oba introduction nga performing. Awo tujja kumanya nti ya replying yakkiriza. Yaweza ka reply akakkiriza. Bw'atabe tujja kumanya nti yaweza ka reply akadinayinga oba akagaana. Teyakkiriza yakiganye gwosuba kiki ekigenda okuvaayo gwosuba Rema anakkiriza okupafoomingako introduction yaba ne ku mbaga oba nedda tulinze tulabe ebinavuddeko sadizo naye nga embaga eri serious bali mu nteekateeka jjukira ensimbi balina famiry ya Bannyamutoro balina ssente akasimbi ko bwe kajjukira kati saa zino minisita mulamba ate nga famiry yaabwe balina ssente baina sente. Eddy Kenzo ne CM nako ennyo naye ensimbi azirina. Kati ati ne Rema CM nako ennyo akasimbi akakola mu kuyimba. Tebalegeza nti ne Rema Namakuula waddembo kugaana n'okukkiriza. Kubanga ensimbi zaazirina naye. Basinga bagamba nti yabeezaawo ne Dr. Amuza. Amuza takyakola asiiba waka. Abaana basala omugambo sebo bagamba Amuza takyakola asiiba waka. Rema yamukolerera. Rema yawasa Amuza. Ajajajajajaja bina gwera bina akoma mwisonga zezo mujimpele kalai kiatosa msubscribe nge mnigene kadi bajitafa adiyo genius mwabali Saudi ne kata bafren yomani bagabanti mwalibabode bajitafa adiyo genius subscribe watu nigene kadi bamita mchara Amuza Rema Namakuula Amuza Sebunya bagala gende kumukoro gwa kwa Eddy samusuza kusani Nyamutoro aperforming anakizo gene performing over neda. Mbaya bulu nchifadi yu genyo zimbaga la nyamu ina mwela ba.